Atemwatuye omukulembeze oweggwanga erya Amerika omukulu Joe Biden kyaddaaki byeyongedde okubanga bimutabukako ng'era ono atemwatuye yategese olukungaana mwe yayitidde abakulembeze ab'enjawulo omwabadde ne Tibwabula essaawa zino amufuukidde akayinja mu ngatto ng'essaawa zino ate we njogerera bannayuganda baganye okuzikiza okwekalakaasa kwetoolodde Washington DC yonna Kuprejan Media atimotu nkugamba gweyo na josinzira okubanga kumukutu ukoli. Etu gamba atimotu osoka ngano likinga video. Ate wabamaze no subscribing gwe omupya. Ate netubanga tuwe yongera yo. Netumida kubana abali wano mudungu e Dubai. Abali e Jordan. Abali Qatar. Abali mu Oman. Na abali e Saudi Arabia. Na yonaji musinzira okubanga kumukutu kwe muli. Nembagama anti chemukola chamanyi nyo era chamanyi nyo dala era nga temwatu kyaddaaki amawulire geyongedde okwata wansine waguru na dala wakati w'omukulu jeno Yoweri Tibwabula Museveni n'eggwanga lino eri Amerika oluvanyuma ate olw'okubanga okwekalakaasa bannayuganda baganye okulinnyamu ekya wakati wabula ate beyongedde bweyongezi naye nga ekikyasinze okwata bannansi b'eggwanga lino eri Amerika kwe kuba nti ate omukulu Joe Biden beyongedde okubanga naye bamwongerako akazito nga bannayuganda bakakasa ng'omukulu ono bwe yakola ensobi okuyita jeno Yoweri Tibwabula Museveni ate ne bamwongerako akazito nga bagamba nti Joe Biden ate yekobanye ne ba dictator okubanga benyini benyini ate mwatu bamalawo kye bayita democracy mu nsi naddala nga Africa oba mu continent nga Africa kati abantu bamutadde ku nninga bagamba nti ate y'omu ku basajja abayinza okwapprovinga request za ba dictators bano mu nsi oba mu continent eya Africa kati bagenda bayimba erinnya lye nga bamutaddeko akazito. Tulinze, tulabe, ekinaaba kivuddeyo, na inga fetucha kuwedeleza dala, update zona, gabwe zigenda maso mugwanga, area America, area Uganda. Like inga, comment inga, ilo subscribe inge.